Nera nebaza Katonda amusiza mu kkubo okutuuka wano eno. Nina obujulizi bwange nga bukwatagana ku bulamu bwange. Naye okusookera ddala nebaza mukwano gwange ayitibwa Kigozi Nelson ndowooza wano mumumanyi. Mu 2019 nalwala bwe nagenda omusikaani nga nzimbye muno ne bankebera ne bangamba nalwala ekibumba n'akataago. Ne bangamba ekibumba sentimita gye kirina amusi gye kirina okubaamu n'akataago. Kati ne bangamba sirina kukola. Ne banzija kukola kyokka ate nalina obuvunaanyizibwa bwe nali nnina nange kennyini. Abooluganda ndowooza Mukama ekyo yakindeeteranga kundagaani gwe nnina kuba naye n'ani gwe sirina kuba naye. Akaseera ako kaali kazibu nnyo mu mbeera gye nayitamu. Ekyamazima abooluganda ab'enganda bonna bandeka. Teri n'omu gwe nasigaza okuggyako ddadi wange n'oyo Nelson gwe mbagamba era Mukama amumpeera ennyo omukisa. Nali ewaka ekyamazima nayisibwa bubi. Kati ng'ate sikomye ku ekyo n'entandikanga n'okubulidinga. Ng'okubulidinga okwo si kwa buntu nga bwe mba nnyimiridde gwompitamu ng'amazzi nga ne mba neepaadinze ntya tekisoboka. Naye ng'omuntu gwe nnyinza okunnyonnyola embeera yange ye Nelson. Simanyi kye ndi mwana ye Mukama yali munsasulira. Nga buli wiiki ngenda mu ddwaliro ne sente 600 buli wiiki ezitaalingawo. Ate nga ne ddadi naye omulimu ne guggwawo akadde ako. Nakabanga amaziga naye nga ngakabira Mukama. Ekyamazima mbadde ku treatment omwaka mulamba naye ng'embeera gye mpitamu si nnyangu. Natuuka ekiseera n'ewaka ne baagala okungoba naye nga sirina wendaga. Nakubira Neri ne munnyonnyola embeera yange. Neri n'angumya kye yakola kintu kimu kukwatirangako ku ddadi. Babali naye satu n'agimpa. Nengena nefunako kota yeddagala ne ddadi naye nafuna bwatyo ne mmalayo. Nebaza Katonda nti nasobola okuyita mu eyo embeera yadde yali ya maziga. Bannanga abooluganda muguno omwaka gwennyini mu January nafuna accident Salama Road. Nali ngenda Kibirye wa jjajja kuba waka navaayo ng'embeera ennyigiriza. Kati jjajja mba ngenda omulaba nenfuna accident nali ku boda taxi netutomera. Omusajja bambi n'antwala mu ddwaliro nenfuna akakisa k'okuntwala mu sikaani. Kyenva ntuuka ne ngamba dokita ne mugaya dokita. Wali ku St. Joseph e Salama ne ngamba dokita nsaba kunkeberako nalwala kino na kino naye nsaba kunkeberako ndabe wawe nnyimiridde. Abooluganda bagenda okunkebera nga nnawona. Nagamba dokita alabika okuba olabye bubi. Ddamu neetegerezeeko bambi. Ekyamazima obulamu bwe nali mpitamu bwali bwa kunyigirizibwa. Yaddamu n'ankeberako n'angamba oli fine. Ekibumba kyaddayo mu sentimita yaakyo. Akatago kaddayo mu sentimita yaako oli fine. N'accident gy'ofunye tokoseddwa just kiwundu kiri okungulu kuba nali mpulira peini muno. Banaye saakikkiriza kuba nali surprised. Nakubira Neri ne mugaa Neri ani temuseka leka babuli wamani. Nakubira Nelson oo ne mugamba Nelson nina maulira amalungi nangamba tefiyo chichi ne mugamba nawonye nangamba tekisoboka ne mugamba nawonye naye okuwona kwange ekyamazima eddagala nali miranga ngali mpisa bubi. Neri nangamba tusabe era kyayita mu kusaba. Abooluganda twayita mu kusaba ate okutali kwesabyasabya wabula twasabira ddala. Naye nebaza Katonda nti we twamusaba yatuwulira. Akadde ako tekaali kangu kuba ddadi yatuuka okukaabanga amaziga ng'alaba bambi omwana we agenda. Ekyamazima nali ŋŋenda nga nange nkiraba ŋŋenda. Naye ekyasinganga ekyali kigenda okunzitanga be bantu okujja mu ddwaliro bannanga ow'ekibumba tawona. Ho ow'ekibumba tawona mukwano gwange yakajjaafe wali nange muganda waffe yafa kyali kibumba bannange gw'omwana omuto bannaye ng'ebirowoozo binsanyaawo ng'oluusi nnyinza obbyewala naye nga tebyewalika oluusi nga bambeera okumpi
Nebatu kechisela nesenga wange gwe nali mbeera na ye nandekayo mu ddwaliro nga teri ajja kundaba, teri ajja kumpa kyakulya. Nga ne Nelson musajja wattu nga naye ali wala. Naye nebaza Katonda ati mweye mbeera. Kiki muleke omwana wattu aw'obujulizi. Amajugera. Naye nebaza Katonda mweye mbeera nti nasobola okiyitamu. Abalala banziruka naye daddy wange ne Nelson tebanziruka era mukama amumpeere nnyo omukisa. Aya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 y
Mufebo yomwe njini. Natamu nenduwala. Nengane dayoka ngende musikani. Ogo kubidi indave. Kubaba alibanzi ya kusoda sukari. Ebe vyo nanga babi nzi ya KBC. Kenga vyo naba babi nzi ya ko. Kwa sentimita zeze chibumba nechi. Iye. Nenzila yon. Mudwairo yinye mba denfunira treatment. Nenzila yon musikani. Neba ngambo lifaini. Banange na uli langa nzirika. Na HT1 etendo chidele muka moya ali wakurenyo. Amina Fiona. Bana yoresa nyweli inji nakaba. Anze saseka. Nakaba. Sigososi. Sigososo ka. Nenzo manyo achi nakaba. Yela guwalio weka. Nchuku gambe. Nga netu nulira nengamba nzani awonye ekibumbe kya tabalala olina gabana efe twatunda nechibanja ne yagano okuona naye nga dadi wange talina kya tunze omulimu gwagwao ne step mother wange natuko kuwatanga sente nazimpa ngate mami wange tasobola kuwata zimpa banaye neba za katonda katondo yali wakulu nyo ya nkolera lwaki tokubira katonda engaleze nyingi. Statement ya Fiona mujiwulide step mama na kuwatanga sente banzi janjawe nenga mama tasobola era mama tasobola kubera namukubiranga na wagasituka sisobola ngoro bampadde n'omuti nechuse mve ku side yeno nzele ku side nenga sisobola nenkubira mama nemnga mama bobo inaye mitwale esatu nyamba yali afunye ekibiina ku olwo olunaku yanga mwana wange tusabe busabi naye sirina sente kati gwe yali mudwalira ate wamulaba otya nti yafunye yanyumiza. Nangamba nze nebe nali nabo nabagamba nti oyo mwana dadi wa mwagala nnyo sisobola muwa yadde kikumi era tajja mule kafe era teyazimpa wabula step mother yakwata emitwalo mukaaga n'ajimpa n'engenda mu ddwaliro mukama amumpeere nnyo omukisa. Abo baweze basatu musumba obujulizi bwange bungi naye okulwakadde.